Anti sikulika y'abaana bali batya? Abaana gye bali balungi tewali ntamu. Bannange Sabe ati yatandise osoma. Buli asobodde okutwala abaana ku ssomero ng'osasuddeyo ekitundu oba fulumba nga siriimu. Ensonga z'omukyala amanyiddwa nga Anti Sue. Omukyala ono nga emabega kaawo yavumiddwa bubi nnyo munneewe gwe bahostinga oba gwe bakola naye show emanyiddwa nga Junction wali ku Salt Media. Omukyala amanyiddwa nga Suzan Makula, ng'ono mukyala wa Suzan w'omukulu amanyiddwa nga Pastor Alozias Bugingo owa House of Prayer Ministries. Omukyala Anti Sue Dachi yagenze nabanga akomawo kumpewo eza Salt TV olw'ensonga nti omukyala Suzan Makula yakakanye n'alowaringa kye bayita ego ye n'amukubira kasimu n'amugamba nti mwattu byonna bibeerawo naye nsonyiwa. Fena tumanyi nti omukyala Anti Sue Abadde amaze ebbanga bukyanga bamuvuma nti she's very stupid ng'amaze ebbanga bambi nga takomawo kumpewo nga awulira yaswala mu bantu ne mu baana be. Naye akasimu Suzan Makula ke yamukubidde nga amwegayirira okkomawo bakole show yaabwe yasobodde okubanga ayimirira ku magulu ge abiri nabanga akomawo ku show batere bagikwasaganye. Era mu kkomawo omukyala Suzan Makula yabadde w'amaanyi nnyo okuba nti abuuza ebibuuzo bingi omukyala ono Anti Sue, kw'otadde n'okumubuuza abaana be bali batya, kw'otadde n'omubuuza oba yasobodde okubanga abaana abakwasaganya okuba nti bonna baddayo ku ssomero nga balina buli kyetaagisa. So ebintu we bityo we byabadde, naye nga ekikolwa Suzan Makula kye yali akoze kyali kimuzaalidde ebizibu, naye mwattu engeri gye yeetonzeemu osanga biyinza okukkakkana. Naye nga ffe twewayo okubanga tukuwoleza wano ku PROJOURN Media era nga tugamba nti gwe omupya likinga commentinga tuwendo ozayo ku nsonga eno era naawe atana subscribinga osubscribinge.